Kyekyo tubaniriza ku TV yaffe The Heart of Africa TV nga olwaleero nina omulamwa gwe njagala okwogerako ng'omulamwa ogwo gukwatagana ku luyimba lwa Bobi Wine olupya lwe yayise Tuliyambala Engule ng'abantu bavuddeyo abasumba mu biti eby'enjawulo nja kumenya example nga Pastor Semba yavuddeyo Pastor Sibanda yavuddeyo naye ne batandika okuvumira Bobi Wine ku kintu kye yakoze eky'okozesa oluyimba olwo Tuliyambala Engule nga bagamba nti alugasi mu byobufuzi naye ng'ate abamu bagamba nti naalugeza ku insitinga lutalo oba violence naye ezo nkutegeera okwange nti mu luyimba luno Bobi Wine abadde tayita lutalo oba violence naye bw'otunulira ku mbeera eri mu ggwanga saawa zino ng'ekyokugeza obukenuzi obuliwo enguzi obuli ku kika ekya waggulu ennyo amalwaliro nti amalagala teri nti abantu bafa buli kanaku unexplained murders ng'okutta abantu nga bakozesa obutayimbwa bakozesa emmundu ebyaliwo mirembe giri na bikoze eki bikomyewo kugamba n'olaba embeera ng'omuntu wa bulijjo ali kulafubana mu ggwanga eririrye n'abeera nga ali mu lutalo oli indirectly ye muliyimba tagamba abantu kyobabeegugunge bagende ku nguudo bakole ki balwane naye embeera eriwo eraga mu Uganda nti tuli mu lutalo oli ki oli indirect kati omuntu bw'avaayo n'akozesa olulimi bwe butyo sigamba oba yakoze kikyamu nnyo kubanga olulimi oli figurative abantu bangi baze bakola ki balukozesa kambo ekyokulabirako ne mu bayibuli mwennyini mwennyini bayibuli ejjudde figurative language waliyo ekyawandiikibwa awamu we bagamba nti yesu ye mustard seed omusajja yagikwata n'agisimba bwe yagisimba n'emeruka bwe yameruka yavaamu omuti omunene ennyo nga gulina amatabi mangi nga buli nnyonyi ya ku nsi kuno egenda n'ekola ki n'esimbako ekisu n'efuna aw'okusula buli nnyonyi ya ku nsi kuno egenda n'eryako n'ewona ki n'ewona enjala naye nga mu butuufu ddala yesu mustard seed yesu mwennyini alina bwe yatuuka n'agamba mu bayibuli nti I'm the salt of the world okitegeera ekigambo salt kitegeeza munnyo naye nga ddala yesu munnyo alina ne watuuka n'agamba I'm the light of the world okitegeera light kitegeeza ekitangaala naye nga yesu mazima ddala yali light kwegamba Bobi Wine akozesa figurative language kugamba figurative language kitegeeza olulimi olusimbolizinga ekintu oba okitegeera so saagala muntu aveeyo agambe nti oba kakati oba Bobi Wine mukozesa oluyimba luno yavumiridde ekigambo kyanyi ekigambo kya Katonda Museveni bwe yavaayo n'akopa mustard seed nga lwaki tetwamugamba nti kigambo mustard seed yakozesa ekigambo kya Katonda n'awandiika ekigambo aminye ekitabo so kakati nze kye ndowooza nti byakikozesezza kubeera nti asimbolizing embeera abantu gye bayitamu omuntu wabulijjo gy'akola ki gy'ayitamu mu ggwanga eryo Uganda ate bayidewo okuva dda Katonda akozesa ebigambo eby'eddiini okutereeza ebintu by'obufuzi gw'obadde okimanyi nti Katonda mwatu yasindikanga bannabbi eri bakabaka Katonda ng'asindika bannabbi eri bakabaka n'abagamba nti mugende mugambe kabaka bwe muti obubaka n'akola ki nabbi n'abutwalira kabaka era nabbi bwe yatwaliranga kabaka obunnabbi oba ebigambo ebiva ku mutima gwa Katonda eggwanga bwe lyakyusangamu ne likola okusinziranga nabbi gw'agambye eggwanga lyatereeranga ekyokulabirako waliyo nabbi omu Katonda gwe yasindika n'amugamba nti genda ogambe kabaka abantu bakole ki basiibe beenenye beetonde bwe banakikola eggwanga lijja kuwona era munnange nabbi bwatyo n'atambula n'agenda eri kabaka n'amuwa obubaka bwe baakikola kabaka n'akaba amaziga n'agamba wuuwi tufudde kabaka n'ayita eggwanga ne lisiiba ne beenenyeza eri mukama Katonda n'addiramu ki eggwanga ne litereera so ebyobufuzi n'ebintu bya Katonda tetusobola kubyawula always bitambulira wamu so nze kye ndowooza bannange nti tewali kibi mwe olwo oluyimba Bobi Wine kyeyakoze eki
kijakozi wabula embeera eriwo saawa zino enesesitating okubeera nti ebintu by'eddiini n'ebyobufuzi byeggatta abantu basobole okubeera nti ki bali bulungi ekitegeeza bapasita balina embeera gye baagala okuleetawo nga bo bapasita bali biased bali biased okusinziira ku n'enjogera gye bazze nga bakola ki boogeramu kuba gwe obanga gwe musumba gwe mukulembeze bambi sigamba nti bandi kubavuola mbawa ekitiibwa ng'abasumba abatusumbye nawe oyogera mazima naye njogera mazima amazima gabeere ki gabeere mazima gwe bosoma baibuli tulaba nti katonda asindikanga bannabbi eri bakabaka eggwanga litereere kati nabwe kityo bobwaine aba akoze buzibu ki okuddya ekigambo ky'eddiini n'akikwesa mu byobufuzi ebyobufuzi bitereere ekigambo ekyo tuliyambala engule kizaamu essuubi nti oluvannyuma lwonna lwonna olw'ebyo nga biweddewo abantu bajja kubeera successful okitegeera bw'omala okusucceedinga katugeze engule ne mu bintu bya bulijjo nti oba osomye tebakutikkira ng'omaliriza bakutikkira tebakutikkira ebeera ki engule okitegeera lwakuba nti enjawulo ebeerawo nti kale eri engule oba eri ya zaabu eno yaki ya lugoye naye engule gyayogerako nti tulibeera mu bwesiimu oluvannyuma lwebyo byonna byonna nga bikoze eki obukenuzi obususuze mu mawanga unexplained matters ekita bantu bakozesa butayimbwa ettaka abantu balinyaga abantu bakaba buli kanaku muntu omu n'asenda ekyalo kiramba eky'abantu emitwalo ebiri omuntu omu n'akisenda naye nga n'akisenze tebamumanyi kiki kyoyita okusosola mu mawanga e uganda okimanyi obubanga obaddeko mu uganda sijja kubitotolanya kuba kati olwaleero omulamwa gwange gubadde kutuliyambala ki engule naye ngaebintu ebyo byonna byonna bwebiri obusosoze mu mawanga bwebiri nti emirimu ogenda n'olaba amannya gali awo abantu abaliofisi gyotuukamu twaibwemu kwegamba ne tubeeranga abali mu lutalo waliyo olutalo olusingaawo enjawulo eriwo nti entalo ezimu bakwata muntu naye entalo ezimu sizaaki wane mu bayibuli ne bayibuli eyogeramu kuki ku lutalo entalo ezimu ziri spiritual okitegeera entalo ezimu ziri indirect entalo ezimu ziri verbal tetusobole okulwanagana nze naawe nga tulikozesa bigambo entalo ezimu ne ziba nga ziri physical nti ojja kukwata emundu ze nkwata ejjinja tukole kitubeere nga tukola ki nga twekuba kakati entalo kisinzira entalo zaaki zanjawulo naye ekikulu kiri nti uganda mwagala oba temwagala tuli mu lutalo ate mwe abakulembeze mu bitukwesa bannange temwagala tubimanye naye amazima gabeera maki amazima gabeera mazima tulina okubayo ne twogera ku bintu ebitatambula bulungi mu ki mu ggwanga ebyobufuzi n'ebyeddiini birina okubeera wamu eggwanga bwe liba nga teritebenkedde tweyanza nnyo tweyanza ntesebo okutukyalya ku tv yaffe people power our power